Yara G, Ugandan Community Radio and Television here in Germany. Tukula musaku ukubanti olikumu kutu. Aliku simu amanya nedovozi. Mwami Bale Aloysius. Usinzi deruda wang. Amanya gange. Nze Mbazira. Francis. Yeah. Ngansinzi dewano. Echan namukaka. Oh. Musaza lya Kabaka eriye buddu. Osinzi de musaza lya Kabaka eriye buddu. Tubulire agafa ku butakawo e Buganda. Maulire kigoyina gulire kye savali olino kuva e Buganda awo. Agano maulire okuva no munyendo Masaka. Gatuwe. Ngagalimu engeri eyo okulabula kubanga banna Masaka bagenda okufa ensimbi zaabwe ze bakoledde ennyo zigenda okufa ettogge. Ngazifa zitya soko gatuwe? Waliwo banka eri wano mu nnyendo eyitibwa Masaka Microfinance and Development Cooperative Trust. Nga banka nene? Banka eno banka ntonotono naye erina abakungu abagikulira. Mu bakungu abagikulira mulimu omwami Kasujja. Ani? Kasujja Methodius y'omu ku badirector naye nga manager waayo ayitibwa Dennis Semuwemba. Mpulira, bakola ki? Bakola batya banka eno yekobaana n'abafere okubba ssente zino banka eira ejja kusala amagezi ezifune mu insurance bw'ebeera ng'eri insured naye mu nkola eno looya waayo ayitibwa Jacqueline Seguya era nga naye ayina faamu ye enjawulo ey'obwalo ya faamu ye eyitibwa Jacqueline Seguya and Company Advocate. Inaye eri wano mu Masaka. Kakati omukyalo ono ako yekobaana n'abafere. Abafere abo ne bafuna ebyapa by'abantu. Bwe bafuna ebyapa by'abantu, abakolera ne babitwala mu banka ne babisingayo, kati oluvannyuma ne babula. Ebyapa ebyo biba byaki, bye bayita forgery, ebijingirire, bye bakolera ku NASA. Gw'ebyo bijja wa? Era obimanyi otya? Ku bintu ekyokulabirako mu musango ogukyali omupya ennyo, omusango guli ku file number Masaka Vaid CRB binamo 6 kasale 218. Ekitegeeza omusango guyitibwa binamo 6 ogwa 2018. Omusango guno gwekuusa ku kyapa echa Reverend Father George William Rubega owa Masaka Diocese. Kati mukukikozesa bafuna George ekiri bafuna bagenda ne bafuna ekyapa ekyokunasa ne bakikola nga kiriko ebintu byonna ebyandibadde ku kyapa kya Father Rubega. Ekyapa kino ekya poloti namba 17-18 ku block 325 Buddu County Masaka District. Kakati bwe bagira ne bakiwa omwami bamuyita Bernard Mutebi. Bernard Mutebi ne bamukolera ne bamuwa ensimbi. Kijja kitya nti ensimbi enzino ekyewuunyisa Bernard Mutebi bamuwa ensimbi ng'ennaku z'omwezi 16. Weuliriza nnyo kano. Bamuwa ensimbi ng'ennaku z'omwezi 16 omwezi ogwokusatu 2017 naye nga banka emaze okumuwa ensimbi banka yakola endagaano ng'endagaano eyo yagikola nga wayise ennaku 13 namba kumpi wiiki 2 kwali kubula olunaku lumu okuwera wiiki 2 endagaano eno banka yagikola nga ennaku z'omwezi 29 omwezi ogwokusatu 2017. Ekitegeeza banka teyamala kukola ki kukola search gye bakola ku kyapa
oba banka omuntu ono bwatwalayo ekyapa ng'ekyapa ekyo si kike alina kyebamuwa kyebayita powers of attorney. Powers of attorney okuzimuwa nannyini kyapa ateekwa okubeerawo n'asayininga naye ku kyapa. Kati nannyini kyapa lawyer yekka yekka oba ekitongole ekyebayita loan department mu bank eno kyalibadde kimaze okuyita mu mitendera egyo gyonna okugaba ssente zino, naye kyasooka kugaba ssente ng'ennaku z'omwezi 16 ne baziwa omufere ayitibwa Benardi Muteri, ne bazimuwa ng'ennaku z'omwezi 16 banka n'eryoka ekola endagaano ng'endagaano eno ebagibwa omukyala Jacqueline Seguya owa Jacqueline Seguya and Company Advocate. Kakati nno bwe bufere nno obwo bwennyini obwenkukunala. Weebale nnyo, weebale nnyo amawulire ago okuva e Masaka ekyannamukaaka. Wabula kye njagala okumanya, UCR GTV ebatuka kaawo ekyannamukaaka? Awo weebale nnyo mukulu Bale Aloysius. Mm-hmm. Era tukwebaza kubanga wano Ugandan Community Radio in Germany etutuukako bulungi nnyo era mu bitundu byonna ebyetoolodde wano mu ssaza lya Kabaka erya Buddu, Masaka, Kyabakuza, Buwenda, Kyannamukaaka, Kaliisizo, Budda, Lukaya, Bukoto, Kibinya, Kanoni, Kitengeesa, Kitabaazi, Bukunda, Nnyendo, Nnyendo Kitaka, Kitovu, Senyangi, wano wonna wonna n'okutuukira ddala ennabugabo yonna radio Uganda Community Radio in Germany etutuukako bulungi nnyo amaloboozi era tukwebaza okuweereza abantu era n'amawulire ago. Nsuubira abantu bonna ab'omu bitundu bino bantu bakozi balimi bamwanyi bakola ki bakola emirimu gyabwe naye essente zaabwe bazitwala mu kabanka ako nga bwe twogeddeko nti bwe bazitwala mu banka eyo Masaka Microfinance and Development Cooperative Trust eri wano mu Nnyendo. Bwe bazituusaayo kati tulooza nti abantu abo tebaalifiiriddwa nsimbi zaabwe, tulina okubawa amawulire agasobola okubalabula babeere beegendereza. Tweyanziza nnyo okumanya babba ssente za Buganda. Ssente za Buganda zijja kulondoolwa yonna gye ziri. Tuweereze ku mawulire ng'olinayo amawulire gonna. Tujja gatuusa ku bantu wano yonna gy'oba oli mu nsi, ffe tuba tugasoma wano ku bwerere.